Zewa swa Emmanuel, amuli mutya, mwebali nyo, okubanga mtu gobelela, nsubira muli bulungi. 0750 18 88 16 na namba esimu kuita. Nosono kulikinga nafe kusonga zokutunyumiza kombozi yokucheyo. Nitula bate chidako. Kulikinga nafe tulabega yeso meeting am alitu nyumiemu kustories ezo. Echiduo, chiechiduwa. Omunigeria amanyikiddwa nga Omale ne team yonna okwabadde omukyala Prim Kasana ngono yabadde event organizer Kasana ono yowa Kasana events yaletako ku bana boy wano naletako ne kumuyimbi Wizzy Kid last year Kasana kiri awo kikyala kya maanyi mpulira mu lugambo mbu kyandiba kikya ekiwala kya kyono omukyala mbi kyono omukulu mbiri mbine mtie jimanjo gira kawo. So omkulu ono Kasana Omale ne manager Wadungu Wadungu Resort Beach amanyikiddwa nga Ivan bano basobodde okubanga bakwatiddwa eggulo then ya 10 olwaleero ne basimbibwa maaso g'omulamuzi e Makindye era Omale ne banne ne balagibwa basindikibwe Kitalya omanyikati luzira yajjula tubateeka Kitalya ennaku zino ne basindikibwa Kitalya abagende basinkanayo nabbi omukazi ne Pastor Siraje n'abala baliyo mpaka ng'ennaku z'omwezi 16 ne bajja okuba nga baddizibwa kitegeeza bwe luba nga leero z'ennaku z'omwezi 14 Omale ne tubasubira balabako mu kkooti ndoza lwala kumeka olwokusatu tubasubira okubanga bajja kudda wano baba wataddeyoko ennaku nga bbiri lubanga lumu luba lwanca then the next day basobola okubanga bakomawo mu kkooti babe ate Omale bwe banakikwasaganya Omale nno musajja wattu upcoming Nigeria eyo naye ate waamaanyiko kubanga viewership era n'ebirala yeyasobodde okunya n'akyankalajja ekibuga Kampala Uganda akubba ekivvulo ekyamenya likodi ekimu ku bivulo ebikyasobola okusitula abantu omwaka guno jjuka ebivvulo tebibadde ngayo nnyo tewali twasemba kulaba kya sindalira ssanyu naye ekya Omale kyakutte akati Omale nno oyinza okumuwolerezaamu kuno ogamba nti Omale si munnayuganda that's one tamanyi bibadde wano teyamanyako nti e Kampala waliyo COVID-19 Omale muyimbi gwe basasula sente ezina mugajja ngo performing e Uganda olabanga somewhere kibadde beat and fair naye era nabeko Bobby Wine nga posting awo nga agamba nti they should free the artist Omale and retain the organizers because ononya Omalenga ekimutekesayo tokiraba kubanga ye bamuyita nti jangwe Kampala okuba endingidi najja akuba omukiri era n'abukuba ne bagobojja abadigize ababaddeyo abadde balina okusooka okutunulizibwa nnyo eriisa ejjogi ye Prim Kasana ate bujjako Prim Kasana nanyini kifo mpozi ate ne polisi ye mulungu eyogeina eyo nayo nsala ennyo era ntegeddeko nti nabo osi mu kitundu ekyo agenda kubitebya abennyonnyole lwaki yasobola kukola n'owezzingire okulabika nti astopinga ekivulu kino ekyabadde mu kifo wali ekya Dungu Beach over the weekend ku lunaku olw'omukaaga ekifo ekyakyankalanyiza abantu ebigambo bali bakasukibwa ku social media buli muntu kwagera kyasanze ye bannange naye ekyo kyekiriwo and that's what I can tell you about what happened ku nsonga zaabo bannaffe byabaddewo kale nno nze wasu Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera atusinziira ku Uganda ne lifestyle okubanga tulizigenya yes